ngeri government gyetegeka akalulu. Ekisooka okugaana okwakreditinga ebibiina bya Nakyewa. Electoral Commission yasaba abaagala kukola voter education bawandiike. Ne tuwandiika since November ne kati tebanaba kutuddamu. Lwe twagenda kulaba nga baweereza crime intelligence etukubira etunoonyerezaako ne tubagamba bwe muba mulina bye munoonyereza ku bibiina bya Nakyewa mugende mu NGO Bureau. Agamba nedda abantu batwalayo n'ebipapula ffe twagaana ne tugamba okusaba nti tukole voter education si musango, tetugenda kukolagana ne poliisi ku nsonga eno. Naye ne kati nabo abagendayo mu poliisi nabo tebanaba kubakreditinga. Akalulu kagenda mu maaso, teri kuyigiriza abantu okugenda mu maaso. Abantu tebanaana kutegeera nti special interest groups ziri mu kweyandikisa kukuba akalulu. Abantu abamu tebabimanyi. Teri muntu yenna akubagana oba agezaako okusensitizinga Bannayuganda ku kalulu. Naye nakati Electoral Commission response gyewadde olaba nti tebaagala balinga bataagala nti Abannayuganda beetabe mu kalulu nga ssemateeka bweragira kubanga tebalina nekyo bazzeemu. Teri ansa yonna gye tufunye ku response ya Electoral Commission. Abannansi bali ku lwabwe kubanga bulijjo tubayambako okubategeeza kiki ekigenda mu maaso, responsibilities zaabwe ziriwa, emirimu gy'abo abanoonya akalulu giriwa, responsibility buli omu yandibadde akola ki. Kati ebyo tebiriiwo. Tuyina abalonzi abapya basukka 1,2,000,000 tebamanyi responsibility yaabwe ebeera etya mu kalulu. Naye kati buli omu ali ku lulwe kubanga ffe wadde akalulu gumu ku mirimu gye tukola naye tulina emirimu emirala. Gavumenti bw'eba teyagala tukole ku mirimu gino egy'okuyigiriza abantu era tusigala mu byaffe naffe nga tukola ebirala. Kubanga akalulu akakagwa 2021 gavumenti yatukwata era nga tugoberera akalulu nga bamaze kutwakreditinga. Abantu 28 kuffe ne babatwala era bamala emyezi 6 nga baripotinga ku poliisi nga terina musango. N'essaawa eno teri atuwadde ansa musango gwali ki gwe babakwatira oba ensonga yali ki. Kati emyaka 5 terina tusobola kutuddamu kiki ekyaleeta okukwata abo abantu abaali bagoberera mu byakalulu ate nga Electoral Commission ebawadde accreditation. Kati ffe tujja kusigala mirimu gyaffe gya bulijjo. Ffe nga Bannayuganda buli muntu ali ku lulwe ku kalulu kano essaawa eno. Ne mu State of Nation Address ng'agamba abo abakozesebwa b'ebweru. Government eze okumala ebbanga ng'eyita abantu abakola emirimu gy'ebibiina bya Nakyewa nti fronting agenda y'abo ab'ebweru abatuwa ssente. Naye gavumenti nayo wetujja ssente webajja ssente. Kubanga international community bw'eba erina partnership n'abantu aba Uganda, eyo partnership tekoma ku government. Ebeera partnership ne Uganda ng'eggwanga n'abantu ba Uganda, si government yokka. Government 50% ebitundu 5 ku 10 babijja kusooseemu gwe tujja ssente ze tukozesa emirimu gyaffe. Naye ffe bwe tuzijjayo gubeera musango. Naye bo ze bajjayo baziyita ssente ntezo zibeera za mugaso naye ffe ze tujjayo nti za regime change. Kati ne batuyita awo era foreign agents nti ffe kye tubeerako kwe kulaba nti government ekyuke. Abannayuganda bajja kukyusa government bwe baba baagala. Ekyo teri agenda kukigaana ebbanga enene era Abannayuganda be basalako ssemateeka yaffe bw'egamba nti Abannayuganda be basalako ani agenda kubafuga. Ffe emirimu gye tukola giri mu ssemateeka era tugikola nga naffe amanyi tugajja mu ssemateeka ne right yaffe nga bannansi ba Uganda. The major complaints about 2026 elections is the failure of the Electoral Commission to accredit civil society agencies to do voter education, to do long-term election observation. They called for proposals for NGOs who have some funds and willingness to do voter education, plus mandate. We applied,
But up to now, we've never got a response from Electoral Commission. It is now 8 months. And as you see in the country, special interest groups have finished nominations. Others are nominating their candidates. But there is no sensitization of the people about this process. When you look generally about preparations for elections, there is nobody preparing people. We have about 2 million new voters who do not know, who might not know their responsibilities during elections, who do not know the responsibilities of leaders or what is expected of political parties, and state agencies like police that has a role to carry out during elections. Nobody is carrying out this sensitization. If the Electoral Commission doesn't want NGOs to do their work in assisting them on voter education, then we shall also remain doing other work, because we don't just work on elections. We work broader on governance, and we shall concentrate on other areas. But the loser in this process is a citizen who has been denied of a right to information and a right to make an informed decision that is required during elections. Well, this government has over time characterized NGOs as agents for regime change, as foreign agents, because of the source of funding that we are funded by members of the international community. But the same government gets 50% of its funding from the same source. If you go under the Vienna Convention governing diplomatic relations, international community relations are not just with the regime. It's a relation with the country and its people. So that means that the international community is free to work with government and other citizens in the country. So when government gets money from the same source, for them it is good money. But when the same source funds NGOs, it is evil money that should be criminalized. The president mentioned this during the State of Nation address and even the budget speech. We have defeated the foreign or whatever agents. He's always referring to NGOs, which is really wrong, because they use the same money to do government work. If it is evil money, let nobody receive it, including government. Key issues we captured is the question of violence and abductions. It's not just arbitrary arrests, it's abductions, and mainly of opposition supporters. We used the Kawempe by-election as a baseline, where opposition was harassed from day one of nomination, but also journalists beaten on voting day. Some of your colleagues arrested. Is that an environment that we should have during elections? So we are saying if government is organizing elections, they need to give guarantees that one, the military will be out of these elections. Two, there will be no use of excessive force, and all categories of citizens will be free to participate in elections, including doing their work like media and NGOs. But so far, nothing is coming out on these guarantees. Tusabye government bweba etegeka akalulu nga kamazima n'obwenkanya ekomye effujo mu kulonda. Tukozeseza akalulu ke Kawempe ng'ekyokulabirako, era ne tulaga effujo eriyitiridde ebitongole bya gavumenti ebyokwerinda bye byakola nga bikosa abantu abamawulire, ebibiina bya nakyewa, buli omu yenna nga bakuba okuva ku nomination nga bakuba abawagizi b'opposition babatulugunya, era abazze n'abamu nga babawamba oba abduction zino ze tulaga. Ne tugamba nti bwe tuba tuli mu kukola akalulu oba tutegeka akalulu nga kamazima n'obwenkanya, ebitongole by'okwerinda bikomye effujo n'amagye gave mu kulonda kwa Uganda, kubanga tegayina mulimu oguli awo mu kalulu k'okulonda, teguyina.